Zabbuli ey'ekikumi mumutendereze Mukama. Neebazanga Mukama n'omutima gwange gwonna mu kibiina eky'abatuukirivu abateesa ne mu kkuŋŋaaniro. Emirimu gya Mukama mikulu ginoonyezebwa abo bonna abagisanyukira. Omulimu gwe gwa kitiibwa, gwa bukulu, n'obutuukirivu bwe bubeerera emirembe gyonna. Ajjukizizza emirimu gye egy'ekitalo, Mukama wa kisa, ajjudde okusaasira. Awa emmere abo abamutya, anajjukiranga endagaano ye emirembe gyonna. Alaze abantu be obuyinza obw'emirimu gye, ng'abawa obusika obw'amawanga. Emirimu egy'emikono gye ge mazima n'omusango, ebiragiro bye byonna binywera. Biteekebwawo emirembe n'emirembe, bikolebwawo mu mazima n'obutuukirivu. Yawa abantu be okununulwa, yalagira endagaano ye emirembe gyonna. Erinnya lye ettukuvu lya kitiibwa. Mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera, balina okutegeera okulungi bonna abakola bwe batyo. Ettendo lye libeerera emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekikumi mumutendereze Mukama. Alina omukisa oyo atya Mukama, asanyukira ennyo amateeka ge. Ezzadde lye linaabanga ly'amaanyi ku nsi, ezzadde ly'abatuukirivu linaabanga n'omukisa. Ebintu n'obugagga biri mu nnyumba ye, n'obutuukirivu bwe bubeerera emirembe gyonna. Eri omutuukirivu omusana gujja awali ekizikiza, oyo wa kisa, ajjudde okusaasira, era ye mutuukirivu. Alaba ebirungi oyo akola ebyekisa, awola, alinyweza ensonga ye bw'alisalirwa omusango. Kubanga taasagaasaganenga emirembe gyonna, omutuukirivu anajjukirwanga ennaku zonna ezitaliggwaawo. Taatyenga bigambo bya bubi, omutima gwe gunywera nga gwesiga Mukama. Omutima gwe gutereera, taatyenga, okutuusa lw'aliraba by'ayagala nga bituuse ku balabe be. Agabye awadde abaavu, obutuukirivu bwe bubeerera emirembe gyonna, ejjembe lye lirigulumizibwa n'ekitiibwa. Omubi alibiraba, aliruma omwoyo, aliruma obujiji n'amannyo ge, alinyolwa, omubi by'ayagala birifa. Zabbuli ey'ekikumi mumutendereze Mukama. Mutendereze mwe abaddu ba Mukama, mutendereze erinnya lya Mukama. Erinnya lya Mukama lyebazibwenga okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Okuva mu buvanjuba okutuuka mu bugwanjuba, erinnya lya Mukama ligwana okutenderezebwanga. Mukama ali waggulu okusinga amawanga gonna, n'ekitiibwa ky'okusinga eggulu. Ani afaanananga Mukama Katonda waffe, alina entebe ye waggulu, eyeetowaza okutunuulira ebiri mu ggulu ne mu nsi. Ayimusa omwavu mu nfuufu, agolokosa omunafu mu lubungo, amutuuze wamu n'abalangira ab'abantu be. Atuuza mu nju omukazi omugumba, n'amusanyusa ng'amuzaazizza abaana. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi. Isirayiri bwe yava mu Misiri, ennyumba ya Yakobo mu bantu ab'olulimi olulala, Yuda n'abeera awatukuvu we, Isirayiri amatwale ge. Ennyanja n'eraba ekyo n'edduka, Yoludaani n'agobebwa okudda ennyuma. Ensozi ne zibuka ng'endiga eza sseddume, n'obusozi obutono ng'obuliga. Wali otya ggwe ennyanja okudduka? Naawe Yoludaani okudda ennyuma. Mmwe ensozi okubuka ng'endiga eza sseddume, mmwe obusozi obutono ng'obuliga. Kankana ggwe ensi awali Mukama, awali Katonda wa Yakobo, eyafuula ejjinja ekidiba eky'amazzi, ery'embaalebaale oluzzi olw'amazzi. Zabbuli ey'ekikumi. Si ffe, ayi Mukama, si ffe, wabula erinnya lyo lirigwana okuweebwa ekitiibwa, olw'okusaasira kwo n'olw'amazima go. Kiki ekinaaba kiboogeza ab'amawanga nti Katonda waabwe ali ludda wa kaakano, naye Katonda waffe ali mu ggulu, akoze bye yayagala byonna. Ebifaananyi byabwe ye ffeeza, ye zaabu, omulimu ogw'emikono gy'abantu. Birina obumwa
naye tebyogera, birina amaaso naye tebiraba, birina amatu naye tebiwulira, birina ennyindo naye tebiwunyiriza, birina engalo naye tebizikwasa kintu, birina ebigere naye tebitambula, so tebyogeza bulago bwabyo. Ababikola bali bifaanana, weewaawo buli abyesiga. Ggwe Isirayiri, mwesigenga Mukama, ye mubeezi waabwe, ye ngabo yaabwe. Ggwe ennyumba ya Alooni, mwesigenga Mukama, ye mubeezi waabwe, ye ngabo yaabwe. Mmwe abatya Mukama, mwesigenga Mukama, ye mubeezi waabwe, ye ngabo yaabwe. Mukama atujjukidde, alituwa omukisa, aliwa omukisa ennyumba ya Isirayiri, aliwa omukisa ennyumba ya Alooni, aliwa omukisa abo abatya Mukama, abato era n'abakulu. Mukama ayongerenga bulijjo okubaaza mmwe n'abaana bammwe. Mmwe muweereddwa Mukama omukisa eyakola eggulu n'ensi. Eggulu ly'eggulu lya Mukama, naye ensi yagiwa abaana b'abantu. Abafu tebatendereza Mukama newaakubadde abo bonna abakka mu kusirika. Naye ffe tuneebazanga Mukama okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi-16. Mwagala Mukama kubanga awulidde eddoboozi lyange n'okwegayirira kwange. Kubanga ntegedde okutu kyenaavanga mukoowoola nga nkyali mulamu. Emigwa egy'okufa gyansiba, n'okulumwa kw'emagombe kwankwata, ne ndaba ennaku n'okutegana. Ne ndyoka nkoowoola erinnya lya Mukama nti, Ayi Mukama, nkwegayiridde, omponye emmeeme yange. Mukama wa kisa era mutuukirivu, weewaawo Katonda waffe alina okusaasira. Mukama akuuma abo abatalina nkwe, najeezebwa n'andokola. Komawo mu kiwummulo kyo, ggwe emmeeme yange, kubanga Mukama akukoledde eby'ekisa ekingi. Kubanga omponyezza emmeeme yange okufa, amaaso gange obutakaaba maziga, n'ebigere byange obutagwa. N'atambuliranga mu maaso ga Mukama mu nsi y'abalamu. Nzikiriza kubanga ndyogera, nabonyaabonyezebwa nnyo, ne njogera nga nnyanguwa nti abantu bonna bulimba. Kiki kye ndisasula Mukama olw'ebirungi bye byonna eri nze? Nditoola akakompe ak'obulokozi era ndikaabira erinnya lya Mukama. Ndisasula obweyamo bwange eri Mukama, weewaawo mu maaso g'abantu be bonna. Okufa kw'abatukuvu be kwa muwendo mungi mu maaso ga Mukama. Ayi Mukama, mazima nze ndi muddu wo, nze ndi muddu wo era omwana w'omuzaana wo. Osumuludde ebyansiba. Ndikuwa ssaddaaka ey'okwebaza era ndikaabira erinnya lya Mukama. Ndisasula obweyamo bwange eri Mukama, weewaawo mu maaso g'abantu be bonna, mu mpya z'ennyumba ya Mukama, wakati mu ggwe, ggwe Yerusaalemi. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi-17. Mumutendereze Mukama mu amawanga gonna, mumugulumize mu abantu bonna, kubanga okusaasira kwe kungi eri ffe, n'amazima ga Mukama agabeerera emirembe gyonna. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi-18. Mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Isirayiri ayogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ennyumba ya Alooni eyogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Abo abamutya Mukama boogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Bwe nnali mu nnaku ne nkaabirira Mukama, Mukama n'anjitaba n'anteeka mu kifo ekigazi. Mukama ali ku luuyi lwange, siritya. Abantu bayinza kunkola ki? Mukama ali ku luuyi lwange, mu abo abannyamba, kyendiva ndaba bye njagala nga bituuse ku abo abankyaye. Kirungi okwesiganga Mukama okusinga okwesiga abantu. Kirungi okwesiganga Mukama okusinga okwesiga abalangira. Amawanga gonna ganneetoolodde, mu linnya lya Mukama ndigazikiriza. Ganneetoolodde, weewaawo ganneetoolodde, mu linnya lya Mukama ndigazikiriza. Banneetoolodde ng'enjuki, bazikidde ng'omuliro ogw'omu maggwa, mu linnya lya Mukama ndibazikiriza. Bansoya nnyo okungwisa, naye Mukama n'annyamba.
Mukama ge maanyi gange, lwe luyimba lwange, era afuuse obulokozi bwange. Eddoboozi ery'essanyu era ery'obulokozi liri mu weema z'abatuukirivu. Omukono ogwa ddyo ogwa Mukama gukola eby'obuzira. Omukono ogwa ddyo ogwa Mukama gugulumizibwa. Omukono ogwa ddyo ogwa Mukama gukola eby'obuzira. Sirifa, naye n'abeeranga mulamu, era n'abuuliranga emirimu gya Mukama. Mukama ambonerezza nnyo, naye tangabulanga eri okufa. Munzigulirewo enzigi ez'obutuukirivu, n'aziyingirangamu ne neebaza Mukama. Olwo lwe luggi lwa Mukama, abatuukirivu be baliyingiramu. Naakwebazanga kubanga onzizeemu, era ofuuse obulokozi bwange. Ejjinja abazimbi lye baagaana lifuuse ekkulu ery'oku nsonda. Ekyo Mukama ye yakikola, kya kitalo mu maaso gaffe. Luno lwe lunaku Mukama lwe yakola, tunaasanyuka, tunaajaguliza okwo. Olokole kaakano tukwegayiridde, ayi Mukama. Ayi Mukama, tukwegayiridde, oweereze omukisa kaakano. Alina omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Tubasabidde omukisa nga tuyima mu nnyumba ya Mukama. Mukama ye Katonda, era atuwadde omusana. Musibe ssaddaaka n'emigwa, musibe ku mayembe g'ekyoto. Gw'oli Katonda wange, nange naakwebazanga. Gw'oli Katonda wange, naakugulumizanga. Kale mumwebaze Mukama, kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekikumi-19. Balina omukisa abo abatuukirira mu kkubo, abatambulira mu mateeka ga Mukama. Balina omukisa abo abeekuuma bye yategeeza, abamunoonya n'omutima gwonna. Weewaawo abo tebakola ebitali bya butuukirivu, batambulira mu makubo ge. Watukuutira ebiragiro byo, tubikwatenga nnyo. Singa amakubo gange ganywedde okukwata amateeka go, bwe ntyo bwe siikwatibwenga nsonyi bwe naalowoozanga biwalagira byonna. Naakwebazanga n'omutima ogutalina bukuusa bwe ndiba nga njiza emisango gyo egy'ensonga. Naakwatanga amateeka go, nkwegayiridde tondekera ddala. Omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye, nga yeegenderezanga ekigambo kyo bwe kiri, n'omutima gwange gwonna nkunoonyezza. Nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira. Nteresa ekigambo kyo mu mutima gwange, nneme okwonoona mu maaso go. Weebazibwa, ayi Mukama, onjigirizenga amateeka go. N'emimwa gyange mbuulidde emisango gyonna egy'akamwako. Nsanyukidde ekkubo ly'ebyo bye wategeeza, ng'asanyukira obugagga bwonna. Naafumiitirizanga ebiragiro byo, era naalowoozanga amakubo go. Naasanyukiranga amateeka go, seerabirenga kigambo kyo. Onkolera omuddu wo ebyekisa ekingi, mbeerenga omulamu, bwe ntyo bwe naakwatanga ekigambo kyo. Onzibule amaaso gange, ndabe eby'ekitalo ebiva mu mateeka go. Nze ndi mutambuze mu nsi, tonkisa bye walagira. Emmeeme yange ekutusa olw'okuyaayaana, kweyaayaanira emisango gyo ebiro byonna. Onenyezza ab'amalala abakolimirwa, abakyama okuleka bye walagira. Onzigyeko okuvumibwa n'okunyoomebwa, kubanga neekuumye bye wategeeza. Era n'abalangira batuula ne banjogerako obubi, naye omuddu wo nafumiitiriza amateeka go. Era bye wategeeza bye nsanyukira, era ebyo bye bantu benteesa nabo. Emmeeme yange yeegase n'enfuufu, onzuukize ng'ekigambo kyo bwe kiri. Nayatula amakubo gange, naawe n'onziramu, onjigiriza amateeka go. Ontegeeze ntegeere ekkubo ery'ebiragiro byo, ne ndyoka nfumiitiriza emirimu gyo egy'ekitalo. Emmeeme yange esaanuuse olw'okunyiikaala, ompa amaanyi ng'ekigambo kyo bwe kiri. Onziyeko ekkubo ery'obulimba, era ompa amateeka go n'ekisa. Neerobozezza ekkubo ery'obwesigwa, emisango ngitadde mu maaso gange. Neegatta n'ebyo bye wategeeza, ayi Mukama, tonkwasa nsonyi. Naddukiranga mu kkubo ly'ebyo bye walagira, bw'oligaziya omutima gwange. Onjigirize, ayi Mukama, ekkubo ery'amateeka go, nange naalyekuumanga okutuusa enkomerero. Ompa amagezi, nange neekuumanga amateeka go. Weewaawo naagakwatanga n'omutima gwange gwonna. Ompise mu kkubo ly'ebyo bye walagira, kubanga mu eryo mwe nsanyukira. Okyuse omutima gwange eri ebyo bye wategeeza, so si eri kwegomba. Owunjule amaaso gange galemenga okulaba ebitaliimu,
era onzuukize mu makubo go. Onyweze ekigambo kyo eri omuddu wo ky'ekyokutyanga ggwe. Ompunjulire ekivume ky'entya, kubanga emisango gyo mirungi. Laba neegombanga ebiragiro byo, onzuukirize mu butuukirivu bwo. Era n'okusaasira kwo kutuuke gye ndi, Ayi Mukama, bwe bulokozi bwo ng'ekigambo kyo bwe kiri. Bwe ntyo bwe ndiba n'ekyokuddamu eri yanvuma, kubanga neesiga ekigambo kyo. So tojjiramu ddala kigambo ky'amazima mu kamwa kange, kubanga naasuubiranga emisango gyo. Bwe ntyo bwe naakwatanga amateeka go ennaku zonna emirembe n'emirembe. Era naatambulanga nga neeyabya, kubanga nnoonyezza ebiragiro byo. Era naayogeranga ku ebyo bye wategeeza mu maaso g'abakabaka ne sikwatibwa nsonyi. Era naasanyukiranga ebyo bye walagira bye naayagalanga. Era naayimusanga engalo zange eri ebyo bye walagira bye naayagalanga, era naafumiitirizanga amateeka go. Ojjukire ekigambo eri omuddu wo, kubanga wansuubiza. Eryo ly'essanyu lyange bwe mbonyaabonyezebwa, kubanga ekigambo kyo kinzuukizizza. Ab'amalala bansekeredde nnyo, naye neeseekooloobyanga okuva mu mateeka go. Njijukidde emisango gye egy'edda, Ayi Mukama, ne neesanyusa. Obusungu obuubuuka bunkutte olw'ababi abaleka amateeka go. Amateeka go ge nnyimbirako mu nnyumba ey'okutambula kwange. Najjukiranga erinnya lyo ekiro, Ayi Mukama, era naakwatanga amateeka go. Ekigambo kino kyange, okukuumanga ebiragiro byo. Mukama gwe mugabo gwange, naayogeranga naakwatanga ebigambo byo. Nasaba ekisa kyo n'omutima gwange gwonna, onsaasire ng'ekigambo kyo bwe kiri. Nalowooza amakubo gange, ne nkyusa ebigere byange eri ebyo bye wategeeza. Nayanguwa ne sirwawo okukwata ebyo bye walagira. Emigwa egy'ababi gimbisse, naye seerabidde mateeka go. Mutumbi n'agolokokanga okukwebaza olw'emisango gye egy'ensonga. Nze ndi munne w'abo bonna abakutya n'abo abakwata ebiragiro byo. Ayi Mukama, ensi ejjudde okusaasira kwo, onjigiriza amateeka go. Okoledde ebirungi omuddu wo, Ayi Mukama, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Onjigirizenga okusala emisango egy'ensonga n'okutegeera, kubanga nakkiriza ng'ebyo bye walagira. Era nga sinnabonyaabonyezebwa nakyama, naye kaakano nkwata ekigambo kyo. Oli mulungi era okola ebirungi, onjigirizenga amateeka go. Ab'amalala banjiyirizzaako eky'obulimba, n'omutima gwange gwonna neekuumanga ebiragiro byo. Omutima gwabwe gugezze ng'amasavu, naye nze nsanyukira amateeka go. Kwangasa okubonyaabonyezebwa ndyoke njiga amateeka go. Amateeka g'akamwako gampoomera nze, okusinga ebitundu eby'ezaabu ne ffeeza 10,000. Engalo zo ze zankola, ze zammumba. Ompa amagezi njigenga ebyo bye walagira. Abakutya banandabanga ne basanyuka, kubanga naasuubiranga ekigambo kyo. Manyi, Ayi Mukama, ng'emisango gyo gya nsonga, era nga wabonyaabonya olw'obwesigwa. Nkwegayiridde, ekisa kyo ekirungi kinsanyuse ng'ekigambo kyo bwe kiri eri omuddu wo. Okusaasira kwo okulungi kujje gye ndi mbeere ng'omulamu, kubanga amateeka ago ge gansanyusa. Ab'amalala bakwatibwe ensonyi, kubanga bammegga awatali nsonga, naye naafumiitirizanga ebiragiro byo. Abakutya bankyukire, era balitegeera bye wategeeza. Omutima gwange gutuukire mu mateeka ago, nemenga okukwatibwa ensonyi. Emmeeme yange ezirise olw'obulokozi bwo, naye nsuubira ekigambo kyo. Amaaso gange gakulukusa olw'ekigambo kyo, nga njogera nti olinsanyusa ddi, kubanga nfuuse ng'eddiba eriwanikibwa mu mukka, naye seerabira mateeka ago. Ennaku ez'omuddu wo ziri mmeka? Olituukiriza ddi omusango kw'abo abanjigganya? Ab'amalala bansimidde obunnya, abatagoberera mateeka ago. Bye walagira byonna bya bwesigwa, banjigganya awatali nsonga, ggwe onnyambe. Baabulako katono banzikirize ku nsi, naye ne sireka biragiro byo. Onzuukize ng'ekisa kyo ekirungi bwe kiri, bwe ntyo bwe naakwatanga akamwako bye kategeeza. Emirembe gyonna, Ayi Mukama, ekigambo kyo kinyweredde mu ggulu. Obwesigwa bwo bubeerera emirembe gyonna. Wanyweza ensi n'ebeerawo. Bikyaliwo leero nga bwe walagira, kubanga ebintu byonna baddu bo. Singa amateeka ago si ge gansanyusa, nandizikiridde bwe nabonyaabonyezebwa.
seerabirenga biragiro byo ennaku zonna, kubanga wanzuukiza n'ebyo. Nze ndi wuwo, ondokole, kubanga naanoonyanga ebiragiro byo. Ababi bannindiridde okunzikiriza, naye nze naalowoozanga bye wategeeza. Ndabye ebintu byonna ebyatuukirira gye bikoma, naye ekiragiro kyo kigazi nnyo. Amateeka ago ngaagaagala, ago ge nfumitiriza okuzibya obudde. Biwalagira bingeziwaza okusinga abalabe bange, kubanga bali wamu nange ennaku zonna. Nina okutegeera okusinga abayigiriza bange bonna, kubanga biwategeeza bye ndowooza. Ntegeera okukira abakadde, kubanga neekuumanga ebiragiro byo. Naaziyizanga ebigere byange obutatambula mu kkubo ebbi lyonna, ndyoke nkwatenga ekigambo kyo. Seekooloobyanga kuleka misango gyo, kubanga ggwe wanjigirizanga. Ebigambo byo nga bimpoomera mu kibuno kyange, bisinga omubisi gw'enjuki mu kamwa kange. Ebiragiro byo bye binfunye okutegeera, kyenvudde nkyawa buli kkubo ery'obulimba. Ekigambo kyo ly'ettabaaza ery'ebigere byange n'omusana ery'ekkubo lyange. Nalayira era nkikakasizza kino, nga naakwatanga emisango gyo egy'ensonga. Mbonyaabonyezebwa nnyo, onzuukize Ayi Mukama ng'ekigambo kyo bwe kiri. Okkirize nkwegayiridde ebyakamwa kange bye kaakuwa, Ayi Mukama, nga tekaawalirizibwa, era onjigirizenga emisango gyo. Emmeeme yange eri mu mukono gwange ennaku zonna, naye seerabira mateeka ago. Ababi bantegedde omutego, naye sikyamanga kuleka biragiro byo. Bye wategeeza mbikutte okuba obusika obutaliggwaawo, kubanga ebyo bye binsanyusa omutima gwange. Mpesa omutima gwange okutuukiriza amateeka ago, emirembe gyonna okutuusa enkomerero. Nkyaya abo abalina emyoyo egy'obulimba, naye amateeka ago ge njagala. Ggwe oli kifo kyange kye neekwekamu, n'engabo yange, nsuubira ekigambo kyo. Mugende mumbeere wala mu abakozi b'obubi, ndyoke neekuumenga Katonda wange bye yalagira. Ompanirire ng'ekigambo kyo bwe kiri, mbeerenga omulamu, nneme okukwatibwanga ensonyi olw'essuubi lyange. Ggwe ompanirire, nange naabeerangawo mirembe, era neegenderezanga amateeka ago ennaku zonna. Onnyoomye abo bonna abakyawa okuleka amateeka ago, kubanga obukuusakuusa bwabwe bulimba. Omalawo ababi bonna ab'ensi ng'amasengere, kyenvudde njagala ebyo bye wategeeza. Omubiri gwange gukankana olw'okutya, era ntya emisango gyo. Nkoze eby'omusango n'eby'obutuukirivu, tondekera abo abanjooga. Weeyimirire omuddu wo olw'obulungi, ab'amalala baleme okunjooganga. Amaaso gange ganzibye olw'obulokozi bwo, n'olw'ekigambo kyo ekituukirivu. Okole omuddu wo ng'okusaasira kwo bwe kuli, era onjigirizenga amateeka ago. Nze ndi muddu wo, ompa okutegeera, ndyoke mmanye ebyo bye wategeeza. Obudde butuuse Mukama okukola emirimu, kubanga badibizza amateeka ago. Kyenvudde njagala ebyo bye walagira okusinga ezzaabu, weewaawo okusinga ezzaabu ennungi. Kyenvudde ndowooza ebiragiro byo byonna eby'ebigambo byonna nga bya nsonga, era nkyaye buli kkubo ery'obulimba. Bye wategeeza bya kitalo, emmeeme yange kyeva ebyekuuma. Ebigambo byo nga bigguliddwawo bireeta omusana, biwa okutegeera abatalina magezi. Nayasamanya akamwa kange n'empeevuuma, kubanga nayaayaanira ebyo bye walagira. Onkyukire, onsaasire, nga bw'oyisa okusaasira abo abaagala erinnya lyo. Oluŋŋamizenga ebigere byange mu kigambo kyo, so obutali butuukirivu bwonna buleme okunfuganga. Onnunule nneme okujoogebwanga abantu, bwe ntyo bwe naakwatanga ebiragiro byo. Oyakize amaaso g'omuddu wo, era onjigirizenga amateeka ago. Amaaso gange gakulukuta emigga gy'amazzi, kubanga tebakwata mateeka ago. Oli mutuukirivu, Ayi Mukama, n'emisango gyo gya nsonga. Walagira bye wategeeza mu butuukirivu ne mu bwesigwa ddala ddala. Obujja bwange bunzikirizza, kubanga abalabe bange beerabidde ebigambo byo. Ekigambo kyo kirongoofu nnyo, omuddu wo kyava akyagala. Nze ndi muto, nyoomebwa, naye seerabira biragiro byo. Obutuukirivu bwo bwe butuukirivu obw'emirembe gyonna, n'amateeka ago ge mazima. Ennaku n'okulumwa bindabye, naye bye walagira bye binsanyusa. Bye wategeeza bya butuukirivu emirembe gyonna, ompa okutegeera, nange naabeeranga mulamu. Nkoowodde n'omutima gwange gwonna, ompitabe Ayi Mukama, naakuumanga amateeka ago. Nkukoowodde, ondokole, nange naakwatanga ebyo bye wategeeza.
n'akeera emmambya nga tennasala n'enkoowoola n'asuubira ebigambo byo. Amaaso gange gaasooka ebisimuka by'ekiro nfumiitirize ekigambo kyo. Owulire eddoboozi lyange ng'ekisa kyo bwe kiri, onzuukize Ayi Mukama ng'emisango gyo bwe giri. Basembera abagoberera obubi, baliwala amateeka go. Gw'oli kumpi, Ayi Mukama, ne byonna bye walagira ge mazima. Edda n'edda namanyanga olw'ebyo bye wategeeza nga wabinyweza emirembe gyonna. Olowoozenga okubonaabona kwange omponye, kubanga seerabira mateeka go. Ompolereze ensonga yange onnunule, onzuukizenga ekigambo kyo bwe kiri. Obulokozi bubawala ababi, kubanga tebanoonya mateeka go. Okusaasira kwo okulungi kungi, Ayi Mukama, onzuukizenga emisango gyo bwe giri. Abanjigganya n'abankyawa bangi, naye seekoolobyanga kuleka bye wategeeza. Nalaba abo abakola ebyenkwe ne nnakuwala, kubanga tebakwata kigambo kyo. Olowooze bwe njagala ebiragiro byo, onzuukize Ayi Mukama ng'ekisa kyo bwe kiri. Ekigambo kyo kyonna kyonna mazima, n'emisango gye egy'ensonga gyonna gyonna gibeerera emirembe gyonna. Abalangira banjigganyizza awatali nsonga, naye omutima gwange gutya nnyo ebigambo byo. Nsanyukira ekigambo kyo ng'alaba omunyago omungi, naye nkyaye obulimba mbutamwa, naye amateeka ago ge njagala. Emirundi 7 buli lunaku nkutendereza olw'emisango gye egy'ensonga. Abaagala amateeka ago balina emirembe mingi, so tebaliiko kibeesittaza. Nsuubidde obulokozi bwo, Ayi Mukama, era nkozi bye walagira. Emmeeme yange yakwata bye wategeeza era mbyagala kitalo. Naakwatanga ebiragiro byo n'ebyo bye wategeeza, kubanga amakubo gange gonna gali mu maaso go. Okukaaba kwange kusemberenga mu maaso go, Ayi Mukama, ompe okutegeeranga ng'ekigambo kyo bwe kiri. Okwegayirira kwange kujjenga mu maaso go, omponyenga ekigambo kyo bwe kiri. Emimwa gyange gyogere ettendo, kubanga onjigiriza amateeka go. Olulimi lwange luyimbe ku kigambo kyo, kubanga bye walagira byonna bwe butuukirivu. Omukono gwe gube nga gweteeseteese okunnyamba, kubanga neerobozza ebiragiro byo. Njaayaanidde obulokozi bwo, Ayi Mukama, era amateeka ago ge gansanyusa. Emmeeme yange ebeerenga ennamu, era eneekutenderezanga, n'emisango gyo ginnyambenga. Nakyamanga endiga ebuze, noonya omuddu wo, kubanga seerabira bye walagira. Zabbuli ey'ekikumi mu kunakuwala kwange nakoowola Mukama nampitaba. Omponye emmeeme yange, Ayi Mukama, eri emimwa egy'obulimba n'eri olulimi olw'obukuusakuusa. Oliweebwa ki? Olyongerwako ki nate gw'olulimi olw'obukuusakuusa? Obusaale obw'obwogi obw'abazira era n'amanda ag'entaseesa. Zinsanze, kubanga ntambulira mu Meseki, kubanga ntuula mu weema za Kedali. Emmeeme yange yakamaze ennaku nnyingi okutuula awamu n'oyo akyawa emirembe. Nze njagala emirembe, naye bwe njogera baagala okulwana.